nafuna telegram okuva muje bayitanga Gizenga ngenyonyola okulwana okwaliwo wali eri mu Kuolwezi Kuolwezi yali capital city eya Luwa bagitanga Luwalamba province Maserengeta ga Congo kulwana kwa maje ga Belgium ne Congo ne bamugamba tekijja kusoboka abasajja bo wamala doba radicalizinga Lumumba nagamba okay UN eno eremesa ebintu byange byo experinga ki amaje ga Belgium kuba ye yali agamba gagobe bafulumire ddala bagende n'endagaano tuzisazizaamu tuleke tutandike ebirala 29 July nagenda mu Ottawa capital city ya Canada eyo nayo nakolerayo speech kye nali mwagalako kiri kimu agenda mu nsi zaabwe n'abavulugirayo yavuma Canada obwavu yavuma Canada obwavu obujijjudde n'abagamba nabyo mubadde nga mubeerawo. It has been colonial power tubasazeeko n'abagamba muta influence nga Belgium kujja amagye gaayo NATO kujja forces zayo kuzifokasinga mu Congo tugenda kola revolution mu Africa yonna buli state gye muli we are going to cut off endagaano zonna tujja kubanga tetukyabakiriza na kulinya mu nsi zaffe kuba kati tuzuukuse n'abagamba emmere temulina emiti gye mukozesaamu ennyonyi temulina bye muzimbisa temulina byonna biri waffe kati obwavu bwammwe bulina okubakirizisa kutamuzi zaffe ye nga agabakirize kutamuzize. These are the great men of valor betwogerako beba abasajja betubeera twogerako abali abama Lumumba ate nga muzibu bwavaayo bwati najja mu Katanga olwava mu Katanga Lumumba n'atandika okusalako n'agenda mu mawanga ga Africa ge yakyalira ag'enjawulo akiridde Tanzania avuddeyo between nga 2008 n'agenda mu Tunisia agenze mu Morocco agenze mu Ghana agenze mu Guinea agenze mu Liberia we agenda mu Liberia n'agwa speech ez'abaddugavu jukira be bali bajje mu kye bayita American Colonization Society babajje mu slavery batandise bakomyawo eno wa mu Liberia n'abagamba mwe mumanye enkola y'omuzungu oyo yali abaddeko omukwano gw'omuddugavu abo mu Liberia bonna abazukulu babali abali bavudde mu races ezo be basoko transportinga freed slaves ne batuka ne babalemesa okudda skills zonna bagenda nazo ne bagamba nedda kubanga ate abasinga sebo babakomyawo America yali nzibu babasalangako engalo ezimanyi okukola emirimu ku maato ago babanga mu America nga balamu batuka masekati mu nyanja engalo ne batandika zikutulako temugenda kuddayo constructinga basajja ne bagamba storage ne batandika omulaga bajjajjaffe bajjano n'ebifaananyi engalo tekuli babasalako ne skills zonna n'alumba mu Togo ate jjukireyo mu Togo gye bali bakubira Germany edda gye bakubira Louis Binga najjayo abasajja obamanyi abo the great Mosi tribe abalina ziri zonga gongo ne basimukubira erangeza war drums ne bagamba kati a second elimination mukaseera ako lwakumamu omuliro mawumawu ne zibaluka revolution ne zibaluka bantu batandise wano riot number 8 olwetandise e Buganda nawo bagamba ne revolution zitandise majimaji one man Lumumba ng'afunyemu obukuuma Afrika nga bagamba abazungu completely bagende nohuli ababasomesako African nationalism tebakunyumiza tebakusomesa byonna mu kaseera kennyini Nkuruma ne asayininga naye separate agreement eya Union of African States nga bagenda kuse negenda kuteeka mu Leopold mu Katanga nga Congo ne wagenda ng'okusiiga ebyokugaga ebigendo kayonna era ne bagamba of African States tulina kugiyita the United Federal States of Africa bonna basigaza bayitisi zaabwe ku mateeka gaabwe naye nga we are under one state ne bakkiriza summit netuula mu Leopoldville mu Congo nga 25 na 3 August
ne badiscussinga ku nsonga zino sekuretire Africa netandika okugamba we need a trained force ejokola revolution maama abo Bakyegwevera bwe bajira abo batimba Fidel Castro bagamba wekiba revolution jukira Kyegwevera yete yatawulanga wadde 10 ye yafanga watanigiriza abantu ba bulijjo mubante change kwagala ne bayingira training nezitandika era kyasinga mala mu Kyegwevera amaanyi Mobutu yali asigala akyakolera ki yali abasajja ate kata abantu ate be batraininga kumbe yakyali mwezi obwasira era the same time UN Secretary Antonio Guterres enyonyi ne bajuba mu Congo kale jeno wansi kutaka nawo Afrika bagamba okay tugenda kuba now tuli very independent twagala kwetwala Afrika era mu kaseera ako yayina omusajja bamuyitanga Morris Mpolo yali minisita w'abavubuka ne sports namugamba okay ogenda kulemberamu amagye gano agali mu forces ne wano tukombinge tuswipinge plot yali yakuswipinga from Congo to Angola to Uganda to Kenya, Tanzania sweepinga wonna forcing egenda buli wamu then twaina Joseph Mbuyi yali minister wa middle class atenga strategist naye twaina yali ayitibwanga Kashamura twaina omulala bamuyitanga Gizenga mwalimu omulala bamuyitanga Anthony Kiwewa muna Uganda theya mu Congo strategy nezitandika Damien Kandolo teyaliwo yabeeranga amisinga kuba yali spy wa government ya Belgium Afrika aba batulyamu enkwe bebakyasinga okuba abettabu abo tujja bafunira amakomera gabo we can't just kill them badebo bagaliza ate population zaffe zife we shall just arrest we shall tujja kuleta spiritual army basule eddalu bonna spiritual army ati abasajja ne bamanya amagye maserengeta g'omukasaayi bagiyitanga South Kasaayi yewali railway lines ezilinking ogenda mu Katanga operation zali z'amaanyi zali successful wali eri olutulaba ababirigi abaali basigaddemu ne bateralisiti baabwe bassa abantu baffe mu luba awo ensonga zingiddemu church katolika etandise okuleetamu ensonga y'amaanyi influence yayo yali y'amaanyi era mu kaseera ako Lumumba n'agidinawunsinga yali erina influence mu bantu abamu eba influencinga mugire amulwanire ku side ya Belgium be baleetere ekitangaala mu kitegeere ekya church Lumumba n'agidinawunsinga n'agigamba ne temples zonna the cathedrals of commerce zigenda nga kufuuka ki training grounds na store na mas institutes za kusomesezaamu baana military science na mineral wealth ne Vatican netuvaamu ne endorsinga plan they worked with the CIA ba endorsinga plan ne bayisa mu UN ne bagamba now it has to be a complete bombardment maama nga 25 na 31 mu conference yaffe eyalina okutuula okugenda kubeera ne military support omanyi kye bakola basalako airspace 25 paka nga 31 mu August airspace ewali ebisawo by'ennyonyi mu Africa bazisalako nga tewali nnyonyi zisituka tebazisalako completely ba heads of state tebasobola kujja forces ezalina okujja okutandika operation ezimu okuva amawanga amalala tezasobola kujja awo ne batukuba strategy yali y'amaanyi yasalako ya space yaffe sigwe gusoso gisalako ku biseera bya Gaddafi now by that period of time Lumumba akolerera wana Africa ey'amaanyi ba president bamaze okukkiriza
sijja kankome naawo bino bituleetera n'obujiji mu biseera ebimu bituleetera n'obujiji mu biseera ebimu bituleetera n'obujiji sajja ono we bamukwatira bamusindika mu military barracks naye nga alutandiseko yekka we bagalawo nagamba kati tutandike nga ffe amangu eddala UN negamba fine kati withdrawing amagye mu Yugoslavia, United Arab Emirates, mu Cairo, Indonesia, ne bajja ne basalako Morocco, basalako Guinea, ne ba kaseera kamu resolutions ne ziyitibwa ezifulumisibwa ne bateeka sanctions ku ggwanga erya Congo, Angola, ne bateeka sanctions. Olwojjukira tuli mu 60s, okay, tunafuna independence wano tukyekalakaasa olwo Muteesa mu busibe bw'amakomera g'Abangereza asavinga Her Highness the Queen of Britain. Olwo wano nga taata wa Kayihura yefuge taata wa Kayihura, oyo musajja yali mukka singa teyafa mwali mujja mufunako nga president. Abamukunyumiza yali mukka nga bava okupaaka ku muti gw'eddembe ne bafunanga amabaluwa gano ne exchange. Lumumba kutandika okukola ploti ye neeremwa era ne bamufuna nga 3 December 1960 bamutwala mu Tash gye bayitanga Tash military barracks camp Hade, bagitanga camp Hade. Kati ekyo kifo bakiyita Mbanza-Ngungu, kilomita 15 kuva mu Leopoldville Katanga. Ne batwalirako ayitibwanga bamuyitanga Morris Mpolo, minister wa youth, ne Joseph Okito yali political ally era nga akolanga second vice president of the Senate ya Congo, era naye bamutane Lumumba mu Katanga yali eri mu 61 babakwatanga 3 December 1960 ne babatta mu 61 na 17 January. Kati ono Joseph Okito bana baffe bamulila from lila boundaries eze zabi map tetuziricognizinga babalisanga bubi mukomera era Lumumba sajjano babalisanga Messi boiled rats zibabalisanga era Lumumba nawandika ebbaluwa esembayo yagiwandikira Rajeshwawa Dayali era mu bigambo bye yamugamba, in a word, we are living amid absolutely impossible conditions, moreover they are all against the law. Mbeera zibalimu nga 13 January omwaka ogwaddako 61 discipline ku camp Hade ne flattering nga abasirikale ne bagaana okukola paka nga basasuddwa. Agamba tujja kusooka kufuna francs bweziti okuviira eri mu Katanga cabinet. Abagizi ba Lumumba abagamba ateebwe bintu ebyali ebyamaanyi ennyo. Foreign Minister Justin Mary Bomboko ne yali akulembera security service Victor Ndekabika ne batuuka ku camp ne banegotiatinga okugyawo conflict wa kati Harold Chalsies the Apese Mountain Light oyo yali cabinet minister atenga Kabarare Lieutenant Colonel okuva mu Belgium era yali last minister of African Affairs mu Belgium from 1960 to 1961 era yali bagitanga the Gaston Eiskens Republic of cabinet yokusatu bamitanga Harold Charles Apese Mountain Rayton na odalinga Lumumba Mpolo Okito ya Kananga era baba training ku flight batwala mu Elizabethville Lubumbashi 17 January 1961 bebatuuka ne babateeka under arrest eyitibwanga the Browers House
ne bakubwa emiggo gyonna ne babasika mu bitundu ebirumu ebyekisajja byonna b'officers abo Ababeligi. Ekiro Lumumba ne bamuvuga ne bamwisolatinga ku sport ey'enjawulo. Zaali firing squad zisatu zaali assembled. Eriba contact officer owa Belgium akwatagana ne CIA bamuyitanga Julian Gart na confirming n'agamba situation etambula bulungi nti okay egenda kugira bweti nti ne bweti okay. Then Ludo de White no Belgian bamukubali batambuza propaganda naye information n'agifuna bulungi. Operation Command zalimu commissioner amanyikidwa nga Franz Vichasu bamutanga Franz Vesakwa baleta Lumumba n'abalala ne babateeka mu bifo wali era nga Gart Julian ya ordering ba amasasi ne babalininga up committee basooka babali ababiri masekati ga 21 and 40 hours to 21 and 43 hours reports eza Belgium. Bano ne babazika mu butaano obumpi ennyo. Ono ye Lumumba batematema mutemeteme ba amasasi n'omulambo ne bagutematema nagwo ne bagusuula mu asidi. Era emirambo baali baagala gifulumizibwe eyali minisita owa interior gwe bayitanga Godefroid Munongo ne bamugamba ne ku baliyo site togenda kulinnyayo. Era Belgium yasigala ng'ekumye ku kifo ekyo era nga ofisa bamuyitanga Gerard Siato ye yakuumaawo. Oyo gayi yafana mu 1999 ne bakuuma ekifo ekyo nga tebakkiriza muntu yenna kulinnyawo ng'ekyawa ne banda n'abazadde tebakkiriza okukola postmortem ku mulambo paka George One we baddamu okuzikulawo bagenda okusanga nga sulfuric acid amagumba gonaga bwe kyamala okutuuka bwe kityo okwekalakaasa ne kutandika mu Slovenia mu Slovenia, Republic of Slovenia, Yugoslavia kwekalakasa ne kuberera ddala kw'amaanyi sebo kwali kw'amaanyi. Soviet Union n'ebyambalira awo no baali bagenda nakwekubirawo mu kaseera ako amangu ennyo okusinza ku Sini Kerry yakavalinga events ku Voice of America ne yeewaana tuse communist abadde terrible mu Africa abadde agenda tulemesa to control the mineral resources in Africa on VOA Voice of America mu kaseera ako abantu ne begugunga mu Slovenia ne bakola ki mbeera ne ziba z'amaanyi nnyo information n'efuluma. Central Intelligence oba Central Intelligence Criminal Idiots Agency CIA yagezaako okumupoisoninga ne biremebwa ku orders za Dwight D. Eisenhower president wa United Snakes of America. Era balina chemist eyali alina omuwa obutwa nga ali mu America bamuyitanga Sidney Gottlieb. Pulaani zonna zaagaana mu Septemba wa 1960. Obutwa bonna bwe bagezaako teka mu toothbrush okola kiwa ne bugaana. Lale Devrin ye yali CIA chief station owa Congo. Abo bonna omusajja alinga ababuuka bubuusi. The man was very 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 well ng'amanyi okumanumvalinga. Omulala bamuyitanga John Stockwell ara. Abo bonna bali ba CIA egamba bamutambulizaako ba agents 17. Era ekirungi mu malayira ga president omupya owa America mu January yennyini nga 2 jukiro liba mu 17 January kati January 2 1961 America rise president John Fitzgerald Kennedy president wa 35 ku lunaku olwo lwali lwa 5 nga 2
January 1961 wali eri East Portico United States Capitol Hill mu Washington. Eyo yali 44th inauguration ye marking bwa mkaseera ako. Era kyaleetawo okulayizibwa kwono kwaleetawo fear mu bubondo obumu naddala mu CIA kuba gavumenti eno ya Kennedy yali in favor ku Lumumba asigale nga ali mukomera balabe engeri gye badinga naye nga bayita mu nkole ya demokrasiya. Kennedy we yajja mu kulayira yali amanyi Lumumba bamutadde ku orders ze yali alagidde naye nga bamusena ku 3 emabega bali bamusena ku 3 emabega mu kaseera ako Kennedy n'akasuka ebigambo bingi n'afuna obuzibu ne CIA n'agiyita naye it's a criminal organization destabilizing the peace around the world. Jeff Kennedy naye teyalinda nkanga mwesatu ne bamwekubira Abamerika batukale bagamba omusajja tumugambye tu deployinge tukube mu Fidel Castro mu Cuba omusajja aganye batukubidde mu Bay of Pigs. Abasajja abeyagala eri ba Castro abasajja abeyagala eno ba Che Guevara ali ni favor kati ate Malcolm X awo yate we yakukubira nga ono bamaze nayo munyiga yagamba those are chickens coming to rooster. Yagamba nga nyo twetaaga nnyo okay ba sniper okukuma interests za America wane waka si wala nonti eriye wala kati waba kubidwa sniper yali abagala wano kubanga be bali bakubata abadugavu abekala kasanga ba sniper. Malcolm X na yate waita wemeka naye ne bakuba Martin Luther yajate bampisina ya seruma obama bagamba take my hand load naye ne bakuba bubina guno nga gukubye bantu b'amaanyi. Kati mu 1975 batuza akakiko ke bayita the church committee bagenda okwesanga nga chief wa CIA ego bayitanga Allen Dulles yakola orders zino eno nga bwe zino okutambulwa era nga church report eraga they had even authority from the Roman Catholic Church nti wabacyankalanya ne interest za Belgium denouncing the church Catholic that man should be eliminated. You see ati obutaba na Africa ngate those are the fools. Kampito wa mu Kongo male ekitundu ekisooka anje mu Kongo male ekitundu sijja kumalayo kuba nga natandise okunyonyola ebintu ebyeyeeyo tulina okusomesa abaana baffe kuva buto. Okay, mu ggwanga lya Kongo abasirikale 7 bamazidde okuba nga battibwa n'abayekera ba ADF 15 battiddwa mu kulwanagana wali eri mu ggwanga lya Kongo era nga amaje gali mu kupatrollinga highway masekati ga Beni n'ensalosalo z'eggwanga lya Uganda awo essasi we litokotedde masekati ga Beni ne borders z'eggwanga lya Uganda. ADF yalumbye ne bakulugudo nesekula n'ebyalaawo era ng'ebadde kubyengawo ebiseera ebidiriganiddwa. Basirikale 7 be baluguddemu era nga 15 abattiddwa ba ADF mu kulwanaawo era amajje ne galaunchinga ekikwekweto era nga bwe baali bakirangiridde okuva ku Lwomukaaga nga baagala bakuba ebifo ebirimu ADF naddala mu kifo ekiyitibwa ekya Tichabi mu Ituri province era nga yeye wali military governor waayo amanyikiddwa nga Lieutenant General John Luboya. Yabdo nagamba operation tujja zetaaga ne forces eza Uganda tujja kwetaaga forces neze Congo tujja kubanga tukwasaganya tulabe how we flash out to these people. Lieutenant General John Luboya ne sasi we lyatokose Lieutenant General nadduka nagamba aba UPDF 5 obasindike Congo asirikale ba Congo 10 obala aba UPDF 5 aba wano UPDF 5 bali mu abe Congo 10
abakongo balina amasappe ayambala pisto nakuba combat nakuba engato natambula nga amenyeka naye sasa olutokota bebakyasinza okudduka ku battlefield. Mu kuwunzika abasirikale 7 batiddwa, ADF 15 ne babeera neutralized, era nga operation eno yaleese n'okuteesa abawambe ababadde 15, era nga bano babadde babakozesa ng'engabo human shields bamutukuba mukuba ne ba civilian okusinziira ku reports nga bwe zafulumiziddwa 15. Era ku nkomekerezo y'omwezi gw'okutaano ab'obuyinza bavaayo ne banenya abayekera bano aba ADF batta ba civilians 5 mu kifo ekiyitibwa ekya Boga ne Mutachibi mu matwale aga Ilumu, era nga eyo gye balumba ne bakuba refugee camp. Historically abalwanyi bano aba ADF bayisiramu kuva mu ggwanga erya Uganda, era nga bebettabu mu bubondo bulina Luwanda Manda abali mu bitundu bya ggwanga erya Kongo erijjudde ebyobugagga by'omuttaka. Ekyo nakyo kiteeke waawo. Nagamba mu ggwanga erya Kongo bwe twogerera waliyo amagye g'amawanga 19, 19 different military forces. Eyo bonna babba bonna batta, all of them. Kati okusinziira ku Church Katolika alipoti gyefulumiza mu ggwanga erya Kongo bavayo ne bategeeza nti ADF yakatta aba civilians 6 okuva mu 2013. Kyokka nga waliwo ekibiina America kyeteekamu sente era ekiranningibwa CIA always aba basajja babadde ngayo eyo. Ekibiina bakiyita the Kivu Security Trackers KST. Nagamba abo batsitula bebatwala kolatani bebatwala befulanga ba tracking but they are thieves. Kyo kigamba nti mu 2017 kuva 2017 kutuuka kati mu Beni wokka ADF yakattayo 1,200. Enamba erinyidde ddala okuva mu 2019 abalwanyi bano we bafuuka ate mu radicalized kati ne bafuuka nga bakukutivu mu nzikiriza yaabwe eya ideology yaabwe. Nagamba ideology kitegeeza ideas and purposes that act together to control behavior. Otulese grandmaster ebikolwa n'endowooza ebikwatagana ewamu okufuga empisa z'omuntu kati bye batambulirako, era bakoze masaka oba okusanjaga abantu mu nnamba ennyingi mu byalo abwe binsudde, era basurvivor balaba batwala nga ba hostage. Muganda wange olaba video zennina mu bigenda maaso mu Kongo wayinza obutaddamu kulya nnyama, oyinza obutaddamu kulya nnyama basala ne bakwata basalira wano ku kundi ne bawa obwana obw'emyaka 4 5 ne bakagamba nawe tema omutwe ne katema. Kati olumala bakagakwata 9 ne kakisika ne kagenda nabyeryenda kuta embeera mbi nnyo kamala. Bw'ogiraba mu mwezi gw'okusatu America yategeeza ADF ekwasaganya ne Islamic State, era twamanyira mu kaseera ako omukulembeze waabwe wa ADF ne bamuteeka ku sanctions. Nagamba bamuyita Seka Musa Baruku, mwana ava wano mu bitundu byaffe mu Konjo. Seka Musa Baruku yakulembera ADF mu mambuka ga Kivu ne provinces ez'okumulirwano mu Ituri. Ezo baziteeka wansi gye tuyita state of siege nga mukago gw'okutaano. Kigendererwa kya kulemesa kulwana. State of siege baba babeetolodde teryafuluma teryayingira, kafuyu ekola n'emisana. President Felix Tshisekedi nadira ba officials ba civilian nateekawo kati mu bifo byabwe ab'amagye okubakaawo ba DEO babiki bonna nateekawo b'amagye n'aba officers. Naye embeera ekyagaanye weebuze lwaki enguudo ezo ezigiribwayo nkuyisaayo eri eyinza okuba dikoye mu nsonga bwe zityo mu ggwanga erya Kongo. Nkugambye okuva ku Lumumba teritereranga mu butu yakolanga naye nga interests zisinga siza abantu bekyova olaba yaswindolinga over $5 billion. Nagamba bwe bazifreezinga tezikomawo mu Africa bali be basigala bazitwala. Kati yamu abakulembeze ba Africa abalowooza mubbye nnyo nti mubbye nnyo ensi zammwe mutereke mu ssente mu banka zaabwe eri kasitabigira zisigala eri tezikomawo eno. Kati ekitegeeza muba muyambye omukono omubbi ogwabali okujja wano naffe gubeere nga gutunyagulula. Ngenda kukomawo mu kitundu ekyokubiri tugenda genda mu ggwanga eriyitiddwa eggwanga erya Kenya.
tulina amawanga mangi awo getugenda okubanga tuyingiramu bwekyenkugamba ekisinga obukulu tova ku luleereetu kubanga n'ebirala ebirungi bijja oli ne Grand Master. This is Clouds FM. Atani odikirira Oli nkata kumanyi nyo bulikire ba weekendi ekyokunywa kya extra energy drink nobunkuba ni mu office mwana tata nisomaho nakutina kwo oli mugisi wetawo nanye nuko kanda bya hano obuntamuka mu bubiri nsemererwakwe nomuko bumpika mukizane nsambira kimwe kiendo mukazi asima ekyokunywa kya extra energy drink hamuna mpologoma kombucha noteka mu bucupa bubiri bonka agasaye muto gasoma mali nibireta appetite nikahumuza obwongo okutekereza mahano mu kitabu ekisumurizo no yachakeba tibine hangover tukuterwa mutwe burabo hura karango kano genda mu duka mu bara ukanywa hule mbaganiza kusubura genda wabazara opposite baby coach owanzedi mukisenye banura Malibu Road mukisenye genda wa MV Aboli Scovia inamba chikuru muno 0788 kinana nsanju na isatu wananaina na 0705 04 nsanju naina kinana na itano. Atali kantware kamu akachia extra energy drink nomukasi mutware mpologoma kumbucha ndasangwa ninkwerezo bujulizi nyengi. Sensitize the masses to sanitize, keep a social distance and quarantine. Ekitongole kitali kya government ekya Rwenzori Aid ekikusangibwa Butebe nikiterera kandi nikimanyisa abantu bona abo mu Rwenzori region na Toro yona kutwaliza hamu ngu oburwaire nyamwita obwa coronavirus bukyaroho kandi nimanyisibwa kukola bino kunaba mu ngalo n'esabuni kujwara mask kwitantaro mu ijurano kandi mugende muwekebeze hanyuma mugemwe obutumwa bunu bwakwikibwaho ekitongole kya Rwenzori Aid ekikusangibwa Butebe kandi nikyebemberwa omunyoro murungi Amon konka shinyo mzee kanshobirwe umuntu kwari kurwaraho gace urabarange cyo kunyweki bagambe umuntu anyweki abantu mubashobororere ecyo kunywa cyone cyo rihurira ngo kirabireho omanyangwa ebirungo byaco byona tukabikwata twabito mu kacupa kamwe aka embogo extra herese drink mwe no kushoborora embogo extra herese drink niyari kuzare byo kunywa byona nyine nkuru wabyo byona ago namazima naba UNBS kubachondorize cyo kunywa cha embogo extra herese drink bashanga kino mugasho ahamagara go muntu nikikorwa batendo Bakery Limited ukwenda kushubura teresime yaziro mushanjuro 5 cyena na mukaga ana na mukaga makunyana nange yaziro mushanjibi makumyashatu ashatu nishatu 10 Nyowe Linda Irene Mugisa nyina barongo omukorasi wanyu mukazi mu parliament nyeteranizeho government okuhabura abantu okurwanisa oburwaire bw'ekihinzi COVID-19 nimbasaba okuhondera amateka n'ebiragiro bya Ministry of Health na President wetu wa Uganda kujwara mask kurungi kwetantara ebikaro ebirumu abantu bengi kunabe ngaro kurungi na amaizi hamu ne sabuni urundi kukozesa sanitizer mu ngaro kulya ebyokulya n'ebijuma ebikombeka bwango omubiri tujanjabise endwara nka high blood pressure sukali n'ezindi nkezo tujumbire okugemwa okwoburwaire buno vaccination kandi kakuba oyehura oina oburorwaho bwa COVID-19 genda mwirwaro bakukebere nuko otunge obujanjabi kurungi ninsaba abarwaire tubakwate kurungi baleke kutuntura abazaire bagenzi bange tulinde kurungi abana baitu twetantale obutabanguko obwo mu maka ninsaba abantu okukira muno abaine itaka n'emirimo endi eyekukolerwa omu maka twongeremu amaani habwokuba nitwija okwetaaga ebyokulya n'ebindi ebintu ebyokukozesa omu kasumi kanu akagumangaine tuhuliriza abasahu radio TV nuko tutunge amakuru aga COVID-19 agahikire ruhanga balinde ninyowe Linda Irene Mugisa nyina barongo omukorasi wanyu omukazi mu parliament Fort Portal City. Omugonzebwa gamba kiro keno birthday yao ekiro cha birthday yange kikwebere nangwa rali kine kichweka no burungi bwakyo dere kihuro
ngarukira kubirora mu filimu. eno teri filimu kandi tunahakuruhuta. eni yo hoteli mpyaka ibakweta Omar Delight Restaurant haruhandika street hachombeko cha Omar urolerini Cornerstone House mu Footport Tourism City. byoni bwororega mbajongo biruwa Omar Delight Restaurant naitaga chips chicken, burger, pizza, sandwich ijo tunge breakfast, lunch, dinner, rundi supper. duro mkono gobuli ko kukwasira chife chenyama ogwemoso gula hakachai rundi juice kinu kihuro yesu nko kuyaragiri akatogo, African tea, black tea, coffee, ebyo kunywa nka soda, juice, snacks, chapati, cookies, sumbusa, plow, eyenkoko rundi ya beef, oluwombo, Indian dishes. gido tunge chikukulya ego Omar Delight Restaurant otunge byokutebya baine na outside catering naitaga bakuletere mukayawo rundi hamulimo. bukinga namba esabo ya 0780 asatulesatu nsanju na isatu nsanju na mwenda. Omar Delight Restaurant eruku hamulembe gweitugwa.com. aboki owulire ngukwekuwaka neya cek kim obwati ngambi nanywe nairukirawo wa mama Stella. ego mama Stella bina kandi by'original akwine lubi ya oil kakaga ne bibiri kasanju ne bina XT habwa abakubinga ebiruka bya diesel aine oil ya diff hamna hydraulic kandi akwinire na total gas 15 habwa ebiruka bya petrol akuletira Caltex oil mulita zona kandi na 2T habwa ebyome bikusala embaho na pikipiki bakuletira filters habwa ekiruka kya diesel rundi petrol kandi na brake fluid. mama Stella na batunda kimukimu kandi nayo warukusubura n'abakutangira n'abasangwa aho mu lore park hayina office zaba bingi ba lore kumanya birukiraho hikira mama Stella hanote musanju 18 noti 8 noti 2 rundi ya noti musanju noti 5 18 noti 8 noti 2 tosobora kuomero talire rundi otanywire lisa kandi onywisa motoka yawe n'aba mama Stella ogifola nyomezi kandi ogihangaze. Ya, George we, gamba na William, Ford Petrol, kichulete chunzile, yaleta Washing Bay, ezigati nyamugundu, motoke nteito nenkoto, mbagieta Ocean Auto Spa. Ocean Auto Spa, emiruma motoka yona nabajikora na amani mengi muno. Timu nkoti zire, okukunyura motoke kera kunyukunyu munda na heru, okukangura mwentebe, kuzichulika no kuzijumukura, empira kusigwa kiuwe. Hura, Ocean Auto Spa, Washing Bay mpyaka muno murubuga Ford Petrol kichuleta haihina Nate Rose Hotel. Kapeti za motoko munda kuzoja, omubiri kusigwa motoke kanga sana na Wax Solution. Nuko baizire bati kandi sente ntaito muno, habwe bitongole, noteka yo order no sasuraga buli mwezi. Abantu wa muomo, hokuikara harungi muno, ebiseso byona standard. Otahaba, 0 mwenda, abiri nemwa 38 kaga nebiri. Nundi 0 ana na mukaga na 5 kienda naina. Ocean Auto Spa, Washing Bay, kichuleta. Oh, Susanna, I hope you're happy now. Mawengani ndora abantu bechwire nagira obundi kitulera kiyagu bangamba ba Romich Winery bataizemu ibyokonya okimanye nkaba mfokire kimukagwagwa ndakimanye ngo Hello Wine Spirits na whiskies bakurabya mbichu kuruga heru yihanga. Romich Winery bakuletira ibyokunywa kasura banyunya Singleton, McDowell's, McMohan, Blue Label, Captain Morgan, Jameson, JB&B, Black Label, Double Black, Red Label, Controller, Sweet Lips, Robinson, Lamlisco, First Street, Four Cousins, Martins, Bonu Kasaru Katuma, Kataijuruka, Spirits, Vodka, Gins, Energy Drinks, Hamna Soft Drinks, Abarumich Winery, Basanga Chombeko Chakabuleta, Muchkube Chugena Hoden, Rundi Wamba Road, Oine Baring Hoto, Rundi Entaito, Ijo Sobole, Kandiwa Kamukama, no Ibiramomo, if you could have your Romich Winery, benefit Kokandi Vine Waka, we quote the number 0 Emo, Atanone Satun Kagan, Sanjuna Ibiri, Amara Kagasa Kara, Kanje Untunge Chokonyo. Sweetie, sabura baby, sabura sweetie. Kanimpura no muzina sabura bintu kiebi. Omunyoro Zaveriyo, niyo tamanyira cyo kunywa cya sabura. Sabura, nsande nunga jongiro mbirungo nka majani, carrots, beetroot, watermelon, enanasi, emiyembe n'ebindi bingi. Sabura fruit juice. Hati merida, ekyo kumye ekya sabura nso kisanganka. Katunga maduka na supermarkets zona mwihanga. Kwenda kusubura mbwingi. Tera namba ya simu 0 kinana msanju rundi 0 makumiana abiri na mukaga nsanju na msanju. Sabura. Katanikire kusomera divine masi Nauraga radio ni valiranga ngulyo lirungiri somesa Bob,
erisomesa omwana kandi kikuru ego mukaire kano omuzaire nakutunga isomero nyakwino obuzale n'akasome kano akaturumu obu no hali kuteekaniza omwegi akananatwa Divine Mercy Secondary School erukusangwa Kiko Town Council abakyencuzi bakalicyencyura buli kimu bakeereza tiiki abaana kuhikira mu idara ly'okubanza abasomesa batendekerwa abaraninga tabayindi abazungu baraninga eri mu uplands eri mu highlands eyo basimbayo nezi apples ezo waggulu eyo yasoka recordingibwa. There is a guy gwe bayitanga Jonathan Ludwig Craft, but I'm not interested in him. Kenya twagisomako dda ku fossils eza skeleton ez'abantu ezisukkulumidde ddala gye zaasooka. Twasoma ku bifo ebyenjawulo, twasoma ku map oba ku mayinja aga Namulatonga, ezimu ku kalenda enkulu mu nsi wano mu East Africa mu ggwanga erya Kenya, era nga twasomako ne abakoisani we babeerangayo ko then n'ebitundu bino okubanga byali wansi wa Kush era ne tusoma mu Holocene period embeera eyo eyaleeta okutandikawo okulunda okulima, environment yali ennungi. Nagamba Holocene period eyo geographical epoch yatandika mu myaka 1165 before the present, era oluvannyuma lwa glacier period yasembayo ba ebiseera by'omuzira ogwasembayo ogwa balafu gye bayitadde Holocene glacial retreat. Olwo nga tumaliriza ki the Quaternary period, tulina Holocene emabega ne wabayo Pleistocene okuforminga the Quaternary periods mu ggwanga lino erya Kenya. Twalaba ku iron working ow'amaanyi ennyo, era nga tulaba abantu abajja okutandika okusetolinga nnyo mu ggwanga erya Kenya abava mu West Africa okuva ku mugga guli gwe tuyitadde Benue River, okuva oba gwe bayitadde Chada River, egimu ku egyo emigga egiva mu Niger, era nga ogwo guba muwanvu guli kilometers nga 1,400 mu biseera ebyo. Ne bava eyo ne Cameroon okujja, era abo Bakikuyu, Bakamba, Bakisi, abayitibwa ba Ambere, Wadawida, abo bonna bayitibwa aba Watuweta. We wati ebyo tetwagala kuddayo, twatambulirayo dda okujjako abadde tatugoberera goyinza okubanga wabula dda mu kaseera ako. Tugenda mu maaso andi kututeke walasita Didan Kimathi ono naye tetujja gendayo kale kuba mulina ku chati yange eya Great Men of Valor. Bwe tuyingira mu ggwanga erya Kenya European Union emaze okusala ensimbi ze babadde bawa amagye g'eggwanga erya Kenya agoperatingira mu bisenge by'ensalosalo munda mu ggwanga erya Somalia. Sente bamaze zisaliza budget ze babadde bawa mu Somalia bazikutuddemu kimu kyakubiri kiwato a half, nga kiraga nti kirabika mu AMISOM akabondo kano oba ejjeri ery'omukaga erya AMISOM yandiba linaatera okuwunzika okuva mu ggwanga erya Somalia nekyali mu kulwanagana n'abatusajja bano abatujjwa ba Al-Shabaab oba ebizahambuki nga bwe babiyita. Era kino kigenda kubanga kikola ekkubo ery'okujja amagye ga Kenyan Defence Forces agasavinga mu AMISOM. Tuyinza okulaba nga gaabulira mu kaseera kano, gayinza okuba nga gatandise olugendo olw'okubanga baabulira okuva mu bitundu bino eby'eggwanga erya Somalia. Amagye gano kyanaku nnyo mu byokwerinda awo, kuba tulaba bajja kubanga ba repositioninga amagye galeme kubeera munda mu nsalu munda busukka buziba mu ggwanga erya Somalia, wabula gagenda kubanga gali positioninga gajje ku nsalosalo ez'eggwanga erya Kenya ne Somalia. Jjukira ensalosalo ezo zistretchinga
okuyita kweyo state gye tuyita Jubaland state ne mu mambuka ga buvanjuba ku bitundu eby'eggwanga, era nga amagye g'eggwanga erya Kenya agaliyo mu AMISOM mu mission ey'amagye ga African Union mu Somalia bali mu 3,500, era nga amagye g'eggwanga erya Kenya gegatta ku kulwana nga galwanisa Al-Shabaab basooka kugira wansi wa operation eyayitibwa nga Operation Linda Inchi mu 2011, kyokka oluvannyuma lw'omwaka gumu mu 2012 ne beegatta ku AMISOM team. Okuva olwo European Union yebaddenga eridde empanga naddala mu kuyiwamu ensimbi ewamu ne UN ne ba stockholders abalala abalinamu omukono mu nsonga z'okufandinga okulwanisa Al-Shabaab. Kati akakiiko akawanika mu ggwanika lyabwe oba Treasury Department evuddeyo netegeeza Parliament nti Kenya yafunye just million 45 eza dola okuva mu African Union Mission in Somalia oba AMISOM, era ng'ekyo ensimbi ezo bazifunye mu kiseera kya myezi 12 okuva mu June owa 2019, kyokka nga target gye balina okufuna zalina kuba millions 85, etegeeza millions 4 kwekyu tezirabiseeko. Kati kitegeeza European Union etandise kyetuyita formal withdrawal process, batandise okukijjamu enta. Okusala ensimbi zino kikwasaganyizibwa n'okuba nti Kenya ekitundu kyayo eky'amagye aga withdrawing agali gatundibwa mu Somalia mu 2007 okudefendinga government eyali international back esobole okwewonya okulumbibwa kwa Al-Shabaab. Kati okusinziira ku Julia Muya nono ye Treasury Principal Secretary nga tatuwa figures nuŋŋamu entuufu yavuddeyo n'agamba enamba y'ensimbi zino zetwafunye zisinziira ku namba y'amagye ge twadeployinga mu Somalia. N'ategeeza ebayingirira Julayi 2018 enamba y'amagye bagikendeeza, kyokka nga sente zino eza European Union zikola ku nkola ey'okuwa allowance eri amagye agaliyo mu Somalia mu AMISOM, poliisi ne ba civilian abaliyo bana Somalia n'abali international, era nga babawa emisaala gyabwe okusinziira ku sente ezo, era nga ze zituukiriza n'ebikolwa ebikozesebwa biki ebyetaagisiza ddala operational cost tuteekamu mmeka mu bikolwa bino naddala ku yafeesezi zaabwe n'ebirala, era nga European Union yebadde esinga okuyiwamu ensimbi ku side awo. Kati international community ebadde esasula UPDF muwulirize mweze babawa mu ndagaano yaabwe buli musirikale aliyo mu AMISOM yayina ng'ofuna dola 1,028 dola 1,028 buli mwezi. Kati ezo sente webaziteeka muze Kenya, njagala olabe sente zo weziri ennafu, weziba muze Kenya ziba siringisi emitwalo 11,112,229, emitwalo 11,112,229 bwozireeta noziteeka mu sente zaffe ez'eggwanga erya Uganda tuba mu million 3 n'emitwalo nga 6. Kyenagamba East African Community bagamba bataikewo sente za Kenya ziziba zigendo dominatinga, kati oteekayo million 3 ne bakuwa emitwalo 11. Bana Uganda nga baagala okubayita ba millionaire kyenagamba tesoboka nga currency zaffe tezenkanankana, tulina zitereeza ne ziba nga zenkanankana ndi twadoptinga currency nene against the dollar gye tugenda nayo, kati zonna zaffe ne bazikyusa zibeere nga bazipekinga kweyo. Kati milioni zo 3,600 bakuwamu 11,110. Abasinga ate bafa numbers si quality yazo na weight yazo, so kati ze balina okubasasula. Kati bategeeza buli mwezi yo contract ze bakola n'amawanga gonna agayina y'amagye, kyokka kati gavumenti nga yo eye Kenya
nebanga buli musirikale emujjako siringisi 2 ku siringisi olwo 128 bamujjako 2 buli mwezi gye mitwalo 2,164 ezo ze bayita administrative cost. Kati ne bamulekera siringisi nga 8 lwaba atwale waka era zenzikiriza ze bali bagambye zibalina otambulira nako. Kati njagala yali e Somalia atandika okubala sente zo. Bano bakusalako mmeka olowooza wafuna mmeka kubanga international community yakola agreement n'amagye gonna agagendayo Uganda, Burundi, Tekayaga, Kenya, Ethiopia bonna balina funa $1,028 okitegeera nawe calculate wavayo na mmeka nebbanga lye waliyo how much money bakutulako mmeka kwezo. Ate nagamba ufuna permanent damage oba bakubye essasi you have to get 200 millions. Nawulira wano bazikejjulako ne bagamba bakuwa 10 owunzika bakuwa $8 who still sente zammwe ani abba sente ezo tojjukirako ebintu byaba ghost soldiers ebyo tebadikirali nga bafiridde ku battlefield mu Somalia omusaala gwabwe ne gusigala nga gujja ku payroll ne wabawo b'ofisi abagulya. Corruption in the forces. Military police eno noonyereza ku nsonga zino ne CMI oba kubanga moto yabwe gamba we lead the others follow. Okusinzira wano Al-Shabaab ebadde ng'ekola attacks munda mu ggwanga erya Kenya naddala ku nsalosalawo we bagatta ne Somalia ne kiteekanga pressure ku gavumenti ya Kenya okuwithdrawing amagye gaayo mu peacekeeping mission mu Somalia. Kyokka we tulaba amagye ga Kenya galina sector 2 ne sector 6 mu AMISOM mu Somalia era nga abo bastretchinga ebitundu byonna ebigenda ku Jubaland era nga timu y'amagye ge Kenya yeyasekula Al-Shabaab ogifulumya mu Kismayo ekyali ekibuga mwekolera administration n'ebyobufuzi Al-Shabaab bwe yali ebikolera mu Jubaland omwo mu 2012 bagikuba ne bagijjayo ab'amagye g'eggwanga erya Kenya. Tetujja kwerabira amagye g'eggwanga erya Kenya gava mu ge bayita the King's African Rifle agali nga aga Bungereza mu biseera ebyo era mwe gasobola okwekutulira mwe gava era kuba Bungereza yali etaddewo the British East African Company oba the Imperial British East African Company eyali ekola trade ne British Empire balina okukola force ezizimbibwawo era kampani eyo bagincorporatinga mu London nga 18 April 1888 ne bagiwa gye bayita Royal Charter eyabaweebwa Queen Victoria nga 6 September 1888. That Queen Victoria gwe batuuma ennyanja yaffe eno is not her lake nyanja yaffe nyanja bagiyita Nalubaale Bannakenya bagiyita Nyanza ewamu n'Abatanzania. So kati bano abasajja nga Sultani wa Zanzibar mu 1873 gwe bamuyitanga Bagash bin Zayid wa Zanzibar Sayyid Bagash bin Sayyid al Busaid Sultani mutabani wa Sayyid bin Sultani wokubiri wa Zanzibar ya signinga final treaty egira doza mukwano gwange ani Sayyid ono jajjawo gwe tuli mu kwogerako ne bamukuba signing endagaano eziyimiriza silivale mu matwale ge era n'abeera tasked okukwasaganya Royal Navy ya Bungereza era nga buli week mu week 3 yayina abantu nga Admiral gwe bayitanga Arthur Cumming commander in chief oyo ne mu East Indies babeera nga batandika we batyawo Sultani ne bamu appointing okufuka brigadier general 1888 ne batandika gazi yejje ne liweramu abantu 13 naye nga balina nga tuzitanga Snyder rifles ezaleetebwa Sultani je ne litandika okujja nga lizimbibwa erijja 1895 ne basanctioning okuteekawo ejje lirinamu abayindi 300 abapunjambuz ne babateeka mu Kenya, Abaswahili 3, Abasudani 10,
ne basojjazi okuva mu ethnic groups ez'enjawulo bibiri. Ejje eryo ne balituuma East African Rifles era lyafungibwa okuva mu jje liri eryayitibwanga Ibeya Imperial British East African Company eyina ejje lye bayitanga eryabesinga nga wali ku Fort Jesus mu Mombasa. Kati nga ba King Rifles ejje lyalwana twaliraba nga lirwana mu mawumawu nga lirwanisa abaddugavu eya 1950 to 1960 eyali awo the Kenya emergency ekumiddwamu omuliro nga bwe tuzze ne tusoma eri kwe kuleeta sebo the Kenyan Land and Freedom Forces gye twayitanga mawumawu zibeere nga zikuba bali eri abasajja babeere nga bagenda Jerry werityo we lyajjanga ne litandika kuva dda naye tetujja kwerabira kati nga we gali ogayita Kenyan Army gatandika mu 1964 ago gennyini era nga headquarters zaabwe ziri wali mu kifo ekiyitibwa Waterworker Camp mu Harlington oba Harlingam Nairobi Kenya. Eyo gye bali balwana mu Second World War netubalaba mu Shifta Wars za 1963 to 67, Mountain Elgon Insurgency ya 2005 to 2008, Operation Linda Inchi gye tulabye ya Kenya nga gyeri mu Somalia. Eyo paka mu March wa 2012 ne begatta ku AMISOM. Abakulu bano ab'amagye ag'eggwanga eriyitiddwa erya Nigeria oba erya Kenya era nga ofisa waabwe gwe bamanyi komanda eyasooka gwe bayitanga Sir Ian Freeland, Major General Sir Ian Freeland yali mu Ngereza sebo newe bafuna independence yasigalayo komanda w'amagye paka 1979 nga yatwala kyenagamba from December wa 12 1963 n'agendera ddala oyo yafa 1974 naye yali from 1979 we yafiira naye nga akyalina influence mu magye paka 64 nga akyalina woofiisi eyo na stepping aside naye nga agikomandinga for 140 days ne baleeta Brigadier J. Hadde oyo n'agifuga emyaka 2 n'ennaku 213 kati kwe kutandika okufuna ku baddugavu abafuga from 1st December 1966 to 69. Awo twafuna Brigadier Joseph Mushimi Lelendolo ye yasooka okuba omuddugavu okulembera amagye g'e Kenya n'addibwako Jackson Kemeyu Mulunge yaye ne Major General nekuddako Major General Nziyoka kuddako Major General Sawe nekuddako Major General Muhammadu bamuyitanga General Muhammadu Haji Muhammad Barawo Commander General Chief of Staffs oyo naye yali molato n'omwaka tegwawera mu yafesi netuleta Lieutenant General M. Sawe yafuukako ame commander emirundi 2 then ne baba ne Langisi oyo Langisi yaliwo from 86 paka to 93 emyaka 7 yasooka gitwala emyaka emingi okomandinga amajago era tewali yabadde kutuuka mu ranka ye. Lieutenant General James Lengese yakulembera amagye g'e Kenya okumala emyaka 7 n'ennaku 275 okuvanga 28 ogwokubiri 1986 paka nga 3 November 1993. Bano bonna abasigadde in fact oli Samawe ye yakomawo kwena eguli ogumu bali abemabega botunula for example tugamba nge Jackson Kamau Mulunge jali myaka 9 naye nga influence emu office nga talina nnyo authority ewamu ngono yagitwala emyaka gino egy'okwetegereza so bazenga babakyusa ne tufuna Daniel Romoyel Chepkonga Tonje Lieutenant General ne tufuna Lieutenant General Cheliot oyo from 94 to 98 awo mwali mutandisa otegeera ne Lieutenant General Abadan Abdullahi yakulembera paka mu 2000 November. So ne bajja bwe batyo kati wano we balumbira awo Westgate we bajukubira
balina Lieutenant General Joseph Kipto Kasowano, oyo yavaako mu 2015 bamaze obakuba strategy ziganye kwe kuleeta Lieutenant General Leonard Muluwiko Ngondi, oyo naye bamwali mwaka gumu ne baleeta Lieutenant General Robert Kaluyuki Obachi paka 2018. Kati up to now komanda waabwe akomanda Lieutenant General Walter Lalai Koipaton waliwo yafunamu obuzibu ku Katumba Wamala, kuno Katumba Wamala mu Somalia eyo amufunamu obuzibu. Joseph Kipto Kasowani amanyi ku bajeno be Uganda nti tebasaaga asobola n'okukwata ne bakoyisaamu kasito ocommanding embeera ocommanding embeera ate nga tebavuddeeyo ne bakuwa olukusa. So yeggwanga eryo eritidde eggwanga erya Kenya nagamba balina equipment Air Force yaabwe y'amaanyi togireeta ku ggwanga lya Uganda. Air Force yaabwe y'amaanyi togireeta ku ye Uganda. Ne wano ku field balina ebimotoka bingi Armored cars okuva ezibungereza zisaladini zifereti ezo balina nyingi zi APCs okuva mu Germany nyingi, balina zi troop carriers nga bina kuva mu China, balina ne bo balina ne Navy ate ne Air Force yaabwe nungi Air Force yaabwe era ng'ekulemberwa oli General Robert Kaluyuki Kebochi Steel. Wawulira mu nnyonyi ze balina Northrop ze tuyita F oba Falcon 5 ezo ziri 17 ate 17 kuva mu America, ezo balina 17 combat aircrafts 17 Northrop F5 17 ezo supersonic light fighter aircrafts wakubadde nayo zatandikibwawo myaka kaddemu. Tulina zi F5A ne F5B mu fighters ezo variants ezikuba zitambulako. Then eza transport balina ze high beam Y12 kuva mu ggwanga erya China ziri 10. Then balina DHC 5 Buffalo kuva mu Canada 3. Balina C2 bazita C2 C27 Jes pattern okuva mu Italy ziri 3. Ezo carrier Kasena 208 nya high utility kuva mu America ebiri kati bazikozesa for reconnaissance kuketa ku nsalo. Balina Bombardier Dash 8 kuva mu Canada zitwala ba VIP ziri 3 zamaje sizine ezafeze kati helicopter ezo zibero UH balina musanvu kuva mu America. Bero AH za attack zone za attack helicopter iliye ba utility. Bero UH ziba utility ekola bino esitula amajene gatwala ne musanvu kati zikola attack ezirinene mabbali ziri Rwanda manda ezo ziri mukaga. Jordan yaziba wabuwi by the way. Then balina Mi 17 kuva mu Russia ezo ziri bill transport and utility. Has been za utility. Zipuma 330 kuva mu France 13 za transport and utility zitwala maje. Zi 500 Defender MD ezo light attack aircraft C ezo balina ana mutano 45 helicopter nwanyi 45 Eurocopter AS350 zikola Cointel ne utility kuva mu France mwenda. Augusta Westland AW139 kuva mu Italy ezo 3 nawe ezo helicopter ugamye ya force yabwe nungi okusinzira ku yaffe. Then wetutunulira ku zi trainers balina zi 5 mukaga kuba training aba pilot baabwe. Balina zi short Takun zi trainer Takun 51 ziri 12 naye sebo baba wa license built okubanga nabo begatta mu technology bazizimbe mu Kenya
ezo zi short tackle okuva mu Bungereza ne bajja mu variant bagiyita EMB 3112. It's a low wing tandem seat single turbo pro basic trainer counter insurgents capability. Kati Brazil egifulumya ewamu ne abasajja aba Kenya okuyigo gizimba. Then bayina ze Twitter G120 ezo zi training nayo bukadde babigiza mu pilot kuva mu Germany butano. So their Air Force muganda wange sinyangu mu bujjuvu yonna enenyonyi 152 Air Force yabwe 152. Commander of the Air Force ye Major General John Magaravai Omenda. Lwaki siva mu ggwanga erya Kenya? Let me go to Mozambique. Katugende mu ggwanga erya Mozambique. Tuli mu kitundu kya kubiri Grand Master, tugenda na mu kya kusatu otutwala mu Mozambique. No, katuyite mu Nigeria njoke mpumule ekitundu kino ekyokubiri mu budde obwamangu tulyoke tugende tukome mu kitundu ekyokusatu tugende mu Mozambique ne walala gye tunagenda. Nigeria Federal Republic ya Nigeria ggwanga lino tulimanyi nnyo kumpi buli wiki tulyogerako, sina bingi byonna bye ngenda kujjukiza wadde bingi bitte tunabisoma naye obudde butini. Kyolina omanya lirina abantu obukadde 215 n'emitwalo 4 likulemberwa Muhammad Buhari retired Major General. Wetutuuka mu ggwanga lino eritiddwa eggwanga erya Nigeria, abasajja ba Boko Haram abatujju bano bamaze dda okufulumya ebifaananyi eby'abasirikale be bawambye. Teri kintu kibi ng'okubeera prisoner of war oba n'oba ng'oli musirikale wa gavumenti n'ogwame mukono gy'abayeekera, oba ng'oli muyeekera n'ogwame mukono gya gavumenti. In fact oba muyeekera n'ogwame mukono gya gavumenti ate ekyo oba kalekaleko, kiyinza okuba kalekaleko kuba osobola okukola ddiiru ne gavumenti n'ogigamba omanyi enze mpanise kambawe abasajja gye bali, njagala amnesty mbawe abasajja gye bali. Bino bye baba Meja Kigundu bye bakola mu DF nga mulangira Kasimu na Kibinge yabajjayo muganda wa Kabaka e Buganda. Kyobola ne ku listi y'abalina okukubwa yateekebwako ku listi eyo. Kati abasajja bano bagamba oke oba tulaze ntukkiriza tuweeyoko training camp gye bali banno twokyeyo. No sindikayo bulungi ne bakuba ne bookya ne bagamba musajja kati aliroyo. Bayinza okugamba tuweeyo kampu nga 3 naye ate omuyeekera ye abajja kukukuba kukucunya bucunya geneva tewabaayo nabyate kooti wadde ne gavumenti bwe zityo. Ne gavumenti beeyagala intero osobola okukkiriza amangu okwewala ebyo byonna n'obagamba bwe kiti nze abasajja kamba bawe kino kiri bwe kiti ne bwe kiti. Naye abayeekera diru gyokola nabo oba ogenda kusala side ate olwanise gavumenti gyobadde ki olwaniramu ate nga zitera okuba n'eryanyi oluusi eriba spiri okusinga kubayeekera. Kati awo ayeekera baba bajja kuteekako tokya yenna, bayina obutanda bwabwe kakofini bakakubamu emisumaali nga gye giyiseemu giva eri wansi mu mbaawo mubakwebasa kwebaka misumaali omwo. Kati abasirikale abakwatiddwa abatujju ba Boko Haram bafulumiza ebifaananyi byabwe nga babafukamiza, ejjambiya nga ziri wali, ID cards zaabwe ne ziteekebwawo okujjako ey'omu kwabo olwokuna yo teyafulumiziddwa. Aba Boko Haram ne Islamic State West African Province faananyi babitadde by'abasirikale okuva muno mu bitundu bino ebyenjawulo eby'eggwanga erya Nigeria nga mulimu ne license officer okuva mu state eya Yobe bebakutte wali eri ku highway eya Damaturu ne Maiduguri. Mu display gye babafulumiza nga bafuka muganda wange abasajja babafukamiza wano mu bukanzu emikono bagisibidde mabega nagamba basiba nkokola bo tebasiba nti mpingo zino ku mikono nkokola enkokola ze bagassa ku mukono gwa kkono n'ogwa ddye mabega akafuba ne bakaleega
bamaze dde okubafulumya ne bateekawo id card zaabwe ebiri, emu y'omu amanyikiddwa nga Maile, endala y'omu ayitiddwa nga Mustafa, endala y'omu oyo Lance Corporal amanyikiddwa nga Oyedirini Ade Dutuni okuva magye g'eggwanga erya Nigeria. id card ey'omulala owokuna eyo tebagirabyeko era tennafulumizibwako bulungi ku kaadi wali eri ezafulumiziddwa abayeekera bano. Okusinziira ku ggwanga erya Nigeria, bavictimu bano bakwatiddwa ku luguudo ku highway eya Maiduguri ne Damaturu. Kyokka ate Mailale ewamu ne Mustafa bwe babadde batambula kugenda mu Maiduguri, era nga bano bapasoneero bano ate abalala ababiri abakwatiddwa bo babadde batambula nga bagenda mu state eya Kano nga bamaze okubawa n'ebibbali ebibatambuza walaga oba ebibbali byabwe kwe balina okutambulira, pass permit. Wadde ebifaananyi biteereddwa, tewanabawo contact ze bakoze ne famire zaabwe, era nga tulinda ddi Islamic State in West African Province kyebanja oba Al-Shabaab oba Boko Haram kiki kyeyagala, oba either egenda kubateeka ku kyambe kya Mikayiri. Byonna tujja kuba tubirinze, naye nga it is going to be a bad gesture. Wano amagye we galina okgenda ne galaga nti tusobola okununula bannaffe. Tujja kukomawo tulina eggwanga erya Botswana, South Africa, tujja bagattira Mozambique eyo ne Rwanda. Then tulina ensonga z'eggwanga erya Israeli, waliwo Bungereza n'eggwanga erya Myanmar. Nkomawo. This is Clouds FM. Atani odikirira oli nkata kumanyi nyo bulikire ba weekendi ekyokunywa kya extra energy drink nobunkuba ni mu ofisi mwana tata nisomaho nakutinakwo oli mugezi wetawo nanye nuko kandabya hano obuntamukamu bubiri nsemererwakwe n'omuko bumpika mukizane nsambira kimwe kiendo mukazi asima. Ekyokunywa kya extra energy drink hamu na mpologoma kombucha noteeka mu bucupa bubiri bonka agasahe muto gasoma mali nibireta appetite nikahumuza obwongo okutekereza mahano mu kitabu ekisumirizo n'oyo kyakeba tibine Wiriza bwisinkati banda Grace no musango matagi gayigano cha Baraza Fort Potro Kabundeire opposite na Kijaguza Hotel cha kabiri Kenjejo ha Ivory View cha kasatu abera Kagadi ha muhanda gwa Kenjejo wa Kahingura Centenary Bank cha kana abera Hoima ha offices za Red Cross cha katano abera Gayaza a half London cha mukaga abera Karuguza wa Kahingura Alpha and Omega National Primary School haina Sunset Guest House otetunturo mkyara otetunturo munyoro hikira isenkati bana Grace hanamba 0779 03 52 rundi noti 75 80 5M00 kitakewa yenzo titi katitira karaire kawaine munywani wako titi katitira betiwo kawachamukira wokwatu wote nyama semerera kago kwenyeta katoro drink kanyongira kwa masemerero umanitse nkugondeza umanye birungi na mbere bitaha icyo kunywa hate buri umwe cya kwegondeza aba niyo toro drink kino tikirora mu ndwaire no saso mugongo nikiuja no kongera mani mu mubiri amani gekiseje na gechikaze kuhaiga no kozo mukono gaba kini cyo kunywa kasemeza maka tikine hangover na kate icyo kunywa toro drink alcoholic kombucha nicyo cyo kunywa kasura banyunya gino kisere mu supermarket mu mabara no mu maduka obora kinywa oratabeza nabandi okena kitwikire mbichwe kabyeito Fort Poto Kabarole, Kamwenje, Kagadi, Chenjojo, Bunyangabo, Ntoroko, Bundibujo, Kagadi, Chegegwa. Honi tuhikire. Ebirungo byona tubisoreze twabitika mu cyokunywa kimo kiyonka. Toro drink alcoholic kombucha. Hatuwekwate namba za 0778 ebo. Chena na mwenda 50 asatu na munana na 0705 kinana nebo. Chinana na mwenda 53. Ekyokunywa kena nikikorwa abatoro mu yana Uganda Limited. Hinyo cyokunywa Toro drink alcoholic kombucha. Urubuga kufuka urubuga ukaruwinga namo oyino kubuina akasente munsaho akasente kandi hati wamanyisake hati kankuna nule abali mu rubuga na heru yaro leka kukika
kala nokudakoda mulyango gukingere koda mulyango gurakingora niko gwa Batuja Friends bani bagaba sente zete loan bahamakuba mataito muno okutandikira emitwalo 5 okica miliyoni 10 omukuteka yukusaba ko kwa sente zino mukero kimuno bozitungire kali mu bino mbogaruke nyinja nozitungire omukero kimukyonka mawe keno kindi ija Batuja Friends Uganda Limited mu Fort Portal Tourism City mukisenye oroliriro muhando kutaha mu Role Park neje kururu mulyango guli murangi ya yellow au nobutahabere no henyini yaho tunga loan okurakoranize business yawo rundi okole business enamba zono chikoro mwana 0782 kinana na muwenda asatu na isatu 07 na 0706 makumi asatu asatu na ina 12 wekute Batuja Friends Uganda Limited ubakwese kwiralikira kwa mu byensimbe World Matters 1988 ng'enaku z'omwezi 3 omwezi ogwakasambula ennyonyi kika ekya Airbus flight 655 yakubwa nga yaggwanga lya Iran yakubwa emmeri y'eggwanga lya United States of America eyitibwa USS Vincennes eno nno kiba kika kya Ticonderoga guided missile cruiser. What is it? Tetwogerako mu nnaku zino z'entalo ez'omu mazzi water wars tuziraba mu mugga ogwakiira oba guyita ogwa Nile wabula mu mawanga gonna okwetoolola submarine zirubbira zisusse okubanga ziri mu nnyanja wansi naddala ennyanja ekyasinza okulwanibwako entalo eyitibwa Mediterranean Sea wanono wetwogerera nga mu Mediterranean Sea mulimu submarine ziterubbira eziwera 17 ng'eggwanga erya Russia lirinamu submarine 4 eziri ku mwalo ogwa Tarus ku ggwanga wali erya Syria ekika kya submarine eziyitibwa Akura class bwowulira Akura class omanye eba project 971 Sputnik ez'ettabu kitegeeza eba nuclear powered intercontinental ballistic missile submarine. Ebyomunyanja rundi ebyomubico ebya sayansi rundi ebyobutegeki byonna bigayisire. Tiananmen kigambo kya Luchina yemu ku satellite oba rockets ezakasuse ebyombo ku planet emanyikiddwa nga Mars okuva mu ggwanga erya China era nga wetwogerera amawanga gali mu colonization of Mars. Kiki ekibatwala ku Mars mu kwekenneenya mu biseera bino abangi bakasuse rockets oba bakasuse ebyombo mu mwezi guno ogw'omusanvu lwa nsonga emu nti nno buli luvannyuma lw'emyaka 26 planet eyo eya Mars eba esembedde kumpi ne planet eya Earth. Jukira zezo planet ze bayita inner planets ennya okutandikira ku planet eya Mercury ne tuddako planet eya Venus ne tuddako planet eya Earth ne tuddako ne planet eya Mars. Byonna bikokobere bimwa programu kwateze World Matters now grande about the Zuluman. This is Clouds FM. Mu kitundu ekisembayo tugenze mu ggwanga eritiddwa erya Mozambique okyali ku 98.5 Clouds FM ne Grand Abbot ya West Zulu eta alali tugenze mu Republic of Mozambique ekibuga ekikulu mu ggwanga lino kimanyikiddwa nga Maputo kyekibuga ekikulu nagambedde abakiyitanga Lolenco Marquess oba Marquess mu ggwanga lino erya colonizingibwa aba Portugal era nga lirimu abantu obukadde 3 n'emitwalo 666 ku bunene bwa square kilometers emitwalo 8 mu 10,509 ne GDP ya PPP ya buwumbi 41 nomino GDP buwumbi 15 Uganda ebasingira ddala awo mu nsonga ezo ez'ebyensimbi. Eggwanga lino likulemberwa President Filipe Nyusu Jacinto yakulembera eggwanga lino era nga akoze nga president w'okuna okuva 2015 era akulembera ekibiina kiri ekya Frelimo ekivuga Mozambique okuva bafuna independence ku Portugal mu 1975 ayina prime minister we bamuyita Carlo Agostinho do Rosario era nga abadde prime minister okuva 17 omwezi ogwa Gatonya 2015 mu ggwanga lino eriteganyizibwa abayekera era nga ebyo
wabaddengayo civil wars bintuntu webityo gwanga lino okutereera nalyo tebinaba birungi era nga njagala tugende mu Cabo Delgado ezimu ku ezo administrative centers 12 province eyo gyetugendamu eya Cabo Delgado province eyenkana square kilometers 812,625 eri kumpi n'ensalo wali eza Tanzania ewali province endala ya Napula ne ya Naissa. Okay, now let's go to Cabo Delgado tulabe embeera nga bweyimiridde kuba twalabira ddala eyo no walingayo abalwanyi ba Museveni eyo gye bayigira gorilla tactics. In fact aba Fremiro gorillas batandika eyo mu 1964 nga 25 Sebutembe eyo kuva mu Tanzania ne batandika okugira nsonga nyingi nnyo ezibaddengawo kati okutandika n'Oktoba wa 2017 abalwanyi abayisiraamu abalina omukago ne Islamic State of Iraq and Levant baronkinga obuyekero bwa jihad n'okuwamba amafuta ne pipeline n'ebikko byonna mu Cabo Delgado era okulumba kwabwe kugenze maaso n'okutemangako emitwe. Mu mwezi gw'omunaana mu 2022 bawamba omwalo Port Town emanyikiddwa ngeya Mokimbawo da Praria era nga akabondo kano oluusi kamanyi okweta Al-Shabaab wadde tebalina links zikwatana Al-Shabaab ya Somalia. Mu March wa 2021 State Department ya America yavayo ne designating amanyikiddwa nga Ahuru oba kabonda kakayitibwa nga Ahuru Sunna Walal Jamaha oba Jamaha kabonda ka operating mu Cabo Delgado nga kalimu abalwanyi okuva mu ggwanga lya Tanzania foreign fighters abayisiraamu abo era abalina omukago ne Islamic State bakateeka ku list ya foreign terrorist organizations era nga ba international crisis. In fact akakabonda ka ketwise Ahuru Sunna Wal Jamaha kayinza okuba nga Ansha al-Sunna oba Al-Shabaab bwekatyo bweketwala era nga wetusinzira ku kibiina ekya International Crisis Group kyalipotinga mu March wa 2021. Ekibiina ekyo by the way it's a non-governmental organization kyatandikibwa mu 1995 International Crisis Group kyalipotinga mu 2021 abasajja bano abatujju balina contact ne ba jihadists naddala mu Mozambique era nga bafuna foreign assistance okuva mu Islamic State ne command ne control okuva mu bali baswihaba bali abamalirivu. Amajege gwange lya Mozambique Defense Armed Forces galwanisiza abasajja bano embeera ekyaganye. Mu September wa 2020 abasajja bano bawamba kazinga akamanyikiddwa nga ka Vamizi Island mu Indian Ocean akakontrolingibwa eggwanga erya Mozambique. Vamizi Island kali ku north side eya Mozambique mu gye tuyitadde bagitadde Quilumbas Archipelago. Kuliko Calvary Luxurious kuliko projects nyingi nnyo ne mahoteli amasufu bakawamba batemaka abantu abagendera ddala mwataano emitwe mu April wa 2020 n'ennamba emu ne bagiddamu wetyo 5 ne babatemako mu November wa 2020. March wa 2021 ekibiina ekya Save the Children so that you may kill the elders maybe ebibiina byabwe Save the Children so that you kill the elders. Kibiina ekyo kya Bungereza kyatandikibwa mu 1919 ekyo nekiripoting abaswehaba batemako n'abaana abatemitwe abali mu myaka 11 era nga March 2021 ne bawamba Palma ne batadda zini z'abatuuze ne baddusa abantu nga emitwalo 3.5 okudduka mu tawuni eyo era tebakyaliwo. Abasinga badduka ne bagenda mu province capital emanyikiddwa ng'eya Pemba. Now mu mbeera eyo yonna nga we tugirabyemu amabwanga aga Sadaka South African Development Community ne gateesa okusindikayo ejje libeere nga likwasaganya abasajja bano abeefudde balumira mwoyo abatasalwako mu ssale. Amagye ga South Africa gamaze dda okutuuka wenjogerera kubanga wetugenza okugira ku mpewo nga gasimbudde of which essaawa ziba 3:2
kati okuva South Africa otuuka wali ennyonyi eddukirawo eddakiika 7 eba yamaze dda otuuka okuva eri ku besi gye gavuddeko n'amagye ga Botswana gamaze dda okulandinga mu ggwanga erya Mozambiki okusobola okweŋŋanga abalwanyi bano. Jukira Rwanda yatuuka dda amagye ga aba South Africa bambala combat nkugambye peke judde balina night vision balina pisto buli omu alina pisto buli omu alina Rwanda mande nungi peke enyama amata biscuit ow'amagye ebikofira biri ebyalagirwa ebiriko night vision ne bullet proof n'engato ziri ezalagirwa bamaze dotuuka nga bambadde bulungi bagidde ku nnyonyi yino emazolandinga bagiyita eya okavango yesobodde okubanga ebaleeta wamu ne Botswana emazo deploy nga batuuse dda mu gye erya Sadaka ku deployingibwa kusekula Islamic State naddala mu mambuka ga Cabo Delgado. Abatujju bano nkugambye beeta Al-Shabaab bataddewo akasambatuko era ne bakola ebikolwa eby'obutujju era ne bidibaga eddembe ly'abantu erya bulijjo era nga bano abasajja mwezi gw'okusatu balumba mu palume eyo era nga mweyo batabusi era nga mwalimu n'abatuze abamu mawanga abava mu mawanga gatali ga Mozambiki. Mulimu omutuze w'eggwanga erya Zimbabwe myaka 38 ayitibwa Nyasha Mugwangwa omukwaba abattibwa dazini ne dazini ne zitemebwako emitwe mu bikolwa bino eby'ettabu ebiddusiza abantu emitwalo n'emitwalo okudduka ewaabwe. Era nga pulezidenti w'eggwanga erya Botswana President Mukwegwesi Masisi ono nno yasibudde amagye aga Botswana okuva ku kisaawe ky'ennyonyi ekiyitibwa Sa Celesti Kama International Airport mu mambuka ga Gaborone bali eri mu kibuga olunaku olwaleero. Era nga President Masisi ye commander in chief ow'amagye ga Botswana era nga chairperson yakulembera ekibiina ekya Sadaka ku nsonga ez'ebyobufuzi defense ne security ne bagidde mu kinyonyi kikadde ekya Botswana Defense Forces kikadde bino byasitulanga amagye mu Sematalo w'okubiri kyebagiddemu basoja South Africa kugambye bagiddemu erinde endala. Mu bigambo bya Masisi avuddeyo n'agamba enkola eyo etali nnuŋŋamu ey'ebyokwerinda music eyo ng'ayitamu nnyo etali ey'ebyokwerinda naddala mu mawanga aga Sadaka eyinza okuba mu biseera eby'emabega kye kimu ku bigendererwa by'enkola foreign policy eya Botswana era kye kibadde ng'okuva emabega ne kati era kisigala kikyali kirambulukufu. Ebyokwerinda bya Botswana tebisobola kutuukisibwako era Botswana tesobola kuba mirembe mu byokwerinda ng'ab'okumulirwano tebalina mirembe. President naddamu n'akuutira amagye n'abagamba ne ku lwekyo ku lw'ensonga eno kyova olaba ndi wano amakya g'olwaleero olunaku lw'olwaleero nsobole okuba nga ntegeeza amagye gaffe mmwe amaanyi gaffe tugasibiddemu mmwe paati lyekyo ekitundu ky'amagye ekigenda okuba stand by force eya Sadaka mugenda ku deployinga muteekewo kyetwandiise obuyambi obw'amawanga g'omu bitundu bino byonna ebya Sadaka mu Republic eya Mozambiki mubeere nga mukombatinga entiisa ez'obutujju eziri mu kusaasaana ebikolwa ebya kisosoze naddala ebya extremism ebiri violent mu Cabo Delgado mubirinye ku nfeete mu mambuka g'ebitundu by'eggwanga eryo kubanga mugenda kulwanira wamu ng'ekibondo ekigendo tugatanga Abafirika wansi wa Sadaka nga tukoze mission emanyikiddwa nga SAMIM South African Development Community Mission in Mozambique SAMIM. Ero lumaze abaana saluti ne bazikuba naye nazisekula abaana ne balinnya ennyonyi yamaze dda okulandinga. South Africa nayo yamaze dda oleeta ate yerese special forces balese special forces bali eri aba special forces era be bamaze dda okutuuka Mozambique era okusinziira ku kibiina eky'opposition ekya Democratic Alliance Party kigamba South Africa erina amagye kati 15 agagenze mu Mozambiki naye South Africa tena confirminga abasajja tobawa namba nnuŋŋamu ey'amagye go mu nkola bwetyo era tekijja kwewunyisa amagye g'eggwanga erya Rwanda gamala dda okukola mission yago bulungi nga gakatuuka bwe gatuuka omwezi guno nga gutandika gattirawo
abasajja bano abeita Al-Shabaab ba aba Islamic State wali eri mu Cabo Delgado 30 abo babasekulirawo amangu eddala kubanga mu kutuuka amagye gatandika okulwana militants ne badduka bali tweetinga badde ku side ey'ensalosalo z'eggwanga erya Tanzania ne bagwa mu Rwanda Democratic oba Defensive Forces eza Rwanda Patriotic Front eyo ne bagwa mu magye g'eggwanga erya Rwanda unity zaabwe ne zibasekula zaali zipatrolinga mu bifo biri ebyekibira wali mu kifo ekiyitibwa Afungi. Rwanda yattirawo 3 battle readiness we batuuka wano ku battlefield tebadda mu kubuuza ate ki ne ki bo basekulirawo amawanga amalala katugayite mu marathon atuyite mu ggwanga erya Myanmar tuyite mu ggwanga erya Myanmar tujja sembayo Israeli yeno tuyite mu ggwanga erya Myanmar ekibuga ekikulu bakiyita Nayapindwa naye dda bakiyitanga Rangoon kati bakiyita Nayapindwa bakyusa ne bakiteekamu Nayapindwa era nga amagye aga General Yanga ge gakulembera wansi wa SSC kabondo k'amagye State Administrative Council eyawamba nekola ku mu ggwanga lino era nga tezikizanga mu kaseera embeera weefukidde eddala ey'ettabu amagye ga Myanmar bagayita Tati Madawa gamaze dda okusalako oxygen abadde ali imported bamu importinze era nti nga twazisasudde era mu kaseera akasoose sirinda twasobodde ozifuna naye olw'omukisa omubi oxygen plant mu kifo ekiyitibwa Malawimwe eyo gye babadde balina collectinga oxygen mu Kaleni State oxygen plant ate era amagye gagikubye kati mu kugikuba ne basalawo no oxygen abadde agenda mu malwaliro bo bamutwale mangu kuba nti ab'amagye be basinga okumwetaaga abali ku sini bagamba amagye gakoze ekikolwa ekyentiisa masasi gakubiddwa ababadde balina kanisita zino emiggo gyo gyakubiddwa ne bateekebwa ne ku mpingo kyokka nga babibiina ebiyambo buyambi charity sirinda ne bazitwala newankubadde wabaddewo meja omulala eyabiyingiddemu amanyikiddwa nga meja Montetoni okuva mu Kalini State Border Guard Forces oyo bamugambye baba oda ya GS Siyoni Womba gwe kakana majege gatekinze over era mu kaseera ke kamu tulaba amagye ga Tati Madawa geyongedde okusiba abasawo abajjanja ba COVID independently amagye sebo gasiba abasawo jukira abasawo begata mu kibiina ekya Civil Disobedience Movement ekiwakanya military coup kati amalwaliro bagasuulawo wabula abalwadde abalina COVID abasawo babakubira ne babawa medications ne baba prescribing ne babategeza no bategeza tugenda kujja tubalambule tubajjanjabire wamu kati sebo mu nkola yemu omukuba patient yawambiddwa buwambibwa patient omulwadde omu
n'awambibwa buwambibwa ne bamukubisa essimu za mpaka okuyita abasawo ne bajja babeere nga bamujjanjaba kumba amagye gasazeeko dde ekifo basawo abo bonna ne bakwatibwa kati amagye abasawo bonna bali mu kubasiba nga babakwata babasibira mu balakisi y'amagye balina kusooka kujjanjaba amagye gatatu Madawa covid ku mpaka ewatali na kusasulwa muleme kujjanjaba ate bali abeegugunga abawakanya gavumenti ey'ekinamagye abasajja beeyagalira ddala abasajja beeyagaliza bano abasajja batati Madawa mu ggwanga lino era nga tulaba ekibiina kya Center for Research and Multinational Corporations kitegeeza ebibiina eby'amateeka 474 byamaze dda okukola emitenderera egiriwo egikola seeruzi human rights impact ne embeera sinuŋŋamu wano mu ggwanga erya Myanmar naye ng'ekisinga okwewunyisa oli omusajja eyali akubye Aung San Suu Kyi amasasi naye yasobodde okuba nga afa ye yamusooseyo mu ntaana gye yali amwagaliza okugenda. Tulaba wano simu card ezisinga bazitaminatinze amagye ga Tati Madawa gazi blockinze off simu cards ne bazitaminatinze mu area ze bamanya abantu gye bekubira amasimu gye yegugunga kati simu card bazi blockinze zonna. Bwe twogerera ba political prisoners bali mu 1537 bakyali basibe okusinga ku kibiina ekya Assistance Association for Political Prisoners. 934 confirmed abagenda dda ezira kumwa enyindo gizirembekera mu kokwa egongo gigiseyeyera ng'obwato. Bwe tuyingira mu ggwanga eritiddwa erya Israeli tuli mu kuwunzika erya State of Israel. Ekibuga kyabwe kirina kuba Tel Aviv naye kati bo Jerusalem bagiwamba era nga balina president amanyikiddwa nga Isaac Bogi Herzog era abadde president okuvanga mu 7 Julai mwaka guno gwa 2021 kati ye president omupya ate naye nagamba bo tebaba n'amaanyi nga prime minister yuli Mr. Sabatemu namugamba bamuyita Naftali Benati oyo okuvanga 13 June owa 2021 yaliko minister owa diaspora affairs okuva 2013 mpaka 2019 n'abako minister wa education 2015 mpaka 2019 era n'abako minister wa defense from 2019 to 2020. Is a very terrible man mukuwa orders bali abantu obukadde 9 n'emitwalo 37 mu kakaaga abali mu ggwanga erya Israel. Kaseera kano Israeli ebadde esindise ba agency baayo mu ggwanga erya Iran. Ba Mossad Iran yamaze dda okubalya teri kibi nga supayi nga akwatiddwa. Amagye ga Iran gamaze dda okubasiba ba agenti ba Israeli era ne babajjako ebyokulwanisa abadde ba planninga mukegugunga kagenda maaso mu ggwanga lya Iran olw'ebbula ly'amazzi babeere nga bakozesako egugunga ko bakubemu abantu amasasi abantu baloze gavumenti gye bakuba. Iran enonya abalabe baayo busukka buziba omuli Israeli n'Amerika wamu ne Saudi Arabia ogezaako kuba destabilizinga mu kaseera nga bateekamu obwegugungo ne violence pipe z'amazzi ne zifunamu obuzibu ne badde bazikubye ezimu drone emabegaawo kati Iran eri mu kuinstolinga lines empya ez'amazzi naye tezinagwa mangu kati ne bakozesa advantage eyo kukumamu omuliro mu bantu abo. Abasajja bano bayinfluencinga amawanga nagamba gwe gwali awo tukuwa ekipiira n'ekibiriti oba osobola okukoleza ekipiira ky'omupiira omupiira gw'emmotoka ogwo ekibiriti sebo wabawo n'abatraininga bakikuma bwe bati ne bagira bwe bati n'emipiira egyo gye ziva baba babyorganizinze riot sezo zibamu abaziorganizinga. Nagamba ate riot fe tukitegeera bulungi singa abo riot RIOT righteous invasion of truth. Okay, kati olwaleero okulangirira kuzze oluvannyuma lw'okuba nti amazzi gabadde gabbula ate ebiseera bya kyeya mu ggwanga erya Israeli wano naddala mu bitundu eby'omumaserengeta ga bugwanjuba mu ggwanga erya Iran era nga kino kitandise okufuuka ekyebyobufuzi mu nkola bwetyo. Ab'obuyinza ne banenya abasajja ababadde ne lugemera
oba lugemera wala okubanga be baprovokinze okwekumamu ku street era nga balina be bakubyemu amasasi okubanga bagamba nti amagye ga Israeli oba amagye ga Iran ge gakubye nga Human Rights Watch wegamba. Leero ba operatives aba Mossad bamaze dda okubalya n'ebyokulwanisa mu urban riots era babadde bakola ne assassinations okusinziira ku intelligence ministry era nga bamaze dda obafuna ba Mossad babajjeko wano pistol babajjeko grenade babajjeko zi assault rifle mundu za Israeli ewamu ne zibbomu ez'enjawulo era bamaze dda okukwatibwa babadde benyize mu kwegugunga batandika okuba abantu balooza amagye ge gabakuba ate kuteeka bwe lityo mu ggwanga erya Iran kuba kutemwako mutwe public execution nga Saudi Arabia we yatta kureriki oyo wa Iran n'emutuga nti asomesa obushiya mu state ey'abasuni mu Saudi Arabia kati bano be bakutte abaju gugenda kuba muguwa bakutugibwa oba kutemewako mutwe oba kuba saliyalo gaba mayinja kuba up to death kati tulinda bisigadde ewa Ayatollah Ali Khamenei okutugamba execution zigenda kubaayo ddi. Israeli yewakana nti siba agenti baayo kati ne Iran negamba basiba agenti bamwe ffe tumanyi ba Mossad okusinziira tatuze babako nazo ezimu obwenjawulo ate ziba movable baziteekako bamuyita sono inkyono wamwe I'm forgetting we bakubisako ne bajjako bamuyita Woolworths aboti akaddi yekirabika ate ngo bukadde magezi musaba ali mu kunsekerera wano bwerabidde bebateekako ne bajjako babaze ddo bakwatanga sayini zezo bazirina mu kaseera ke kamu kennyini Jordan eggwanga erya Jordan ne litaasa Israeli jukira Jordan gwanga lya kikristo era nalyo lisinza katonda wa Israeli eno mu Jordan bakutte abalenzi ababadde bategese okukola ataka ku majege gwanga erya Israeli abasajja ba General Intelligence Department bagudde mu lukwe olw'abalwanyi ababadde baswazeeko ba amajege gwanga erya Israeli ku nsalosalo za Jordan ne Israeli mu kifo kimanyikiddwa nga Go al-Shafi. Era wano okusinziira ku State Security Prosecution babudde ne balaga abasajja bano bali ku list abana emisango kati gye bamaze bateekako conspiracy n'ekigendererwa okukola out terrorist acts n'okupropagating okusaasanya idea ez'obutujju n'ebibiina by'abatujju era ne bongerako nti bali mu kuba nga batryingibwa wansi wa State Security Court eyo ba court martial bali wa guti mu biseera ebyo okusinziira ku list yeno kuba batadde indictment list abaana bano bagambibwa okuba nti ba mikwano n'abatujju abalina ideology egamba Israeli erina okusiimuzibwawo ku nsi wano era babadde bakola operations ku causing terror mu bantu abo era nga bakikola mu support eya terrorist organizations abo bategeeza ba Hamas bategeeza Islamic Jihad bategeeza Islamic Revolutionary Guard Corps ebyo n'ebibondo babideclaringa terrorist groups wadde gali majje Supreme Forces za Iran era bano badde bayagala na kuba target ez'abajju mu ggwanga erya Jordan n'abasirikale ba Israeli ku nsalosalo abo bwennyini era ne bategeeza nti aba General Intelligence kibiina ekikese kya Jordan kaweefube yavudde mu identifyinga ne basiba bammemba bano bakabondako obutujju akabadde kalina pulaani yako okusekula ku nsalosalo awo n'okutta amagye ga Israeli gabadde gali gasudde ennanga nga tebasuubirayo nti wayinza okubaayo okulumba bwekuti mu kaseera ako n'eddakiika ziweddeyo naye aba Human Rights Watch bafulumizza report eraga Israeli yali ekuba mu Gaza Strips yali tekuba military targets yali ekuba civilian targets era nga bano abafa Abapalestine 206 abo bonna baali ba civilian mu air raids ezimu balina bakuba ba civilian 62 omulundi gumu obujulizi bumaze okwekenneenya satellite images era nga bagamba bino byandyetaaze mu International Criminal Court. Israeli ne bagamba newe mu findinga ki mutemuyina right eyogera aba Human Rights Watch fetwogera era ne bagamba bo badde batagetinga
radicals n'abaana baabwe abajja ofuuka ba radical balina okubattiramu mu nkola bwetyo. Era Human Rights Watch nevayo negamba ne report abapalestine nabo ate bwe batuuka bo bakubanga military targets naye rockets bwe zaatuuka nga ziri out of range ne batandika okukuba civilian targets mu ggwanga lya Israel. Abapalestine bakugambye mu Israel teri civilian. Ebifo bye twakubamu birimu abantu abakulu. Jukira kasitayiri baweze emyaka 16 obeera conscripted mu magye era abaisirairi bonna bamagye. Apalestine ne bagamba ffe twali tukuba bamagye, mu Israeli bonna bamagye, ewaffe bonna si bamagye. So crimes against humanity zinagwamu nga basajja baba neno. Nze nja kuba nvaawo waneeno, nja kuba nvaawo. Obudde bwaffe bwaweddeyo dda, obudde bwaweddeyo dda. Thanks Master for the program. Why is it that whenever I talk, okay, ogambye talk or sugar, anything containing sugar, I feel like my backbone is disconnected. Just quit sugar. Muveko buvi. Kandi kokozesa omubisi gw'enjuki. Stecho, it is better oba tulina natural sugar bamuyita stevia. Look for stevia. Goba okozesa oli muveemu. Ono Nzinga Amenta. Okay, the West we bali kubanga kuuli. Good evening man Zulu, thanks for the lesson. How to camouflage as distract a moving missile from striking fighter jets. Antikati inakusoma Twitter radar homing red siginezo zesoma zebeta vibrations zayo zebesoma missile negenda mu vibration katwanu kasta ozeveding sanebanga edukane This is